Mix Media muje baliko gye mutuusaako engalo amanya n'eddoboozi Uncle Seeki President we Masaka City bambi gwale yatulaba nkusaba ekintu kimu olaikinge okomentinge era osubscribinge tumirako mwenna abali eweru w'eggwanga America, Boston, Qatar, Dubai, South Africa ne wane waffe Uganda ng'olunaku olwaleero lwanjawulo nnyo nga ndi eno Lungujja nga nsinkanye omukulu ye mwanjula mu biti byanjawulo nnyo ekisookera ddala kye tusinga okumumanyaako producer ekyokubiri takoma ku producinga kokka ate nga muyimbi omuziki agukuba era agukubira ddala n'ennyini n'agwekwatiramu ngenda basaba abeeyanjulire omukulu abatulaba amanya nze Yaledi ndina omusajja wa Masaka Masaka City Masaka City ate nga nze president waayo president wa Masaka City amanya nze Yaledi omuyimbi producer mukubi w'ebivuga byonna era nsanyuse nnyo okubeerako wano n'omusajja omunene ono nange nsanyuse okusinkana muganda wange amina bigenda bitya mpola mpola tukuba muziki luyimba ku luyimba era kati nina akapya bakayita Bondogo nkamanyi by the way nekyenjawulo nze fani wa asinga nze nasooka kugoberera ku YouTube eya Yaledi producer then neya music kyonna kyemmanyira bigendera kyekimu kayimba kooteekayo kayimba ku kayimba bonna bumanyi okuva kwewatandikirako ddala kali akaddako paka wano wenyini wetu era kasooteekayo bweti akadde nga nfuna nti omukulu ataddeyo taata olifani ataddeyo byonna kyomanya buli kimu kyoteekayo bwoti akadde nga nfuna abantu bagala okumanya producer Yaledi azaalibwawa Yaledi musajja azaalibwa Busoga ndi Musoga mwene wawu oba konko oba wawu byonna bimusada Musoga azaalibwa Eidinda ku kyalo bakyeta Mbuwenge Kyerinda so eyo nazaalibwa omwami gubeeta Kitamirike Abumereki oyafa nazaalibwa omukyala gwebeeta Tapenensi Nabirye ali omulamu twazaalibwa abaana 10 buti tuliwo 8 mufunze nebyo anti nze mu Lusoga batolumanyi nkubuziza ntegeeramu ebitono ebisinga timwazaalibwa abaana twazaalibwa abaana 10 tuliwo 8 muliwo 8 yakati gwolinga wakumeka nze ndi omu kubasembayo nze wali anzirako omu yekka era nze bali bamanyi nze agenda osembayo wayita emyaka oba 4 ne bazaako omulala nesisembayo era eriyo ebusoga gyewasomera nasomera Busoga nasomera Bwenge CDA Primary School nengenda emuguluka secondary awo ate nenvaayo nenzija e Kampala nga ndi muto nali mu kibiina kyesijja kwogera neno naye wasomerayoko neno nasomerayoko ebyo kusoma kwange kwali matankane kwali matankane nnyo nti sente tezaaliwo mu kyalo nenvaayo nga nze neewerera sente nenvaayo bwentyo byali byakupambana kati era owava eri eno watuuka eno watuukira muki natuukira mu Katanga Wandegeya mu Katanga gye natuukira nga nze kanika radio ndi makanika radio Kafulu radio TV biki byonna sinatuukira mu Katanga awo nga nsula ku street yawo y'omu Katanga bagimanyawo ng'ogenda kwa Akamwesi hostel we nasulanga ku street eyo so nga tukanika radio biki awo navanga muganda nga alina ebidongo nantwala mu bidongo nembiyingira olwani akuyigiriza okukanika okwo radio muganda wange byali akola yalina workshop awo ngekanika radio TV biki so we nava eri gwe mulimu gwe najja okukola bwe natuuka awo nentandika okukanika radio banga mwaka gumu ne bantwala mu bidongo mu bidongo yo kyali kitya bidongo byali bibi nnyo we nayingirira kubanga nayingira ebidongo nga si bya musaala nga tebansasula sente ogenda kusula busituzi okusooka nagenda kusooza muganda wange sente biki we bityo nekyo we nakimala nenjiga ennanga nina mukwano gwange bamuyita Mulongo Charles yanjigiriza ennanga
wanjigiriza nawe ntandika okukubira abayimbi ennanga. Bwe nkubira abayimbi saasasulanga ssente nga nkubira bwereere. Ne ngenda mu ziguruupu awo nakubirako ewawalukaga oyo, ne nkubirako n'Abudumulaasi, ne nzija bwe ntyo nga nkuba. Kakati mu kkuba okwo biri we nabikoowa nga sisasulwa ssente, tebampa ssente. Ne neetamwa ne nzija e Kampala ne ŋŋamba oba nfanfe. Ne ŋŋenda ewa sisita wange bamuyita Joy, ne ntuula eyo. Sisita yakola ki? Sisita gyali akolera mu Owino nakati waali. Bwe nagenda ewa sisita ne ntuula eyo, waliyo omusajja ng'awulira yali akasajja akakuba ennanga, si kasajja kaana kuba nali kaana kate ebiseera ebyo. Nalina emyaka mmeka? Emyaka ndoza 17. Bbanga ddene nnyo 17. Kakati omusajja oyo ne bamugamba akaana kakuba ennanga, bali bamuyita Sowedi. Nankubira essimu n'aŋŋamba nja tutandika okukola, tukole guruupu ng'ekubira bivuga. Ne tukola guruupu ng'ekubira abayimbi naye nga tetuva Kampala. Ne tukola guruupu bagiyita UB5 nga tukubira abayimbi ebivuga. Awo nenzira mu bidongo ate nenkikuba bubi nnyo nga tukuba ebidongo. Ne tukuba ezo enkuuka suma ebitoobero biki byonna ebyo nga ffe tubikuba. Akasente yo kaalingangayo? Awo kaaliwo. Kuba Sowedi kyenzijjukira yali nga asasula emitwalo gyange egi. Kati omuntu abadde tasasula eri nga olumu bakuwaayo 2, olumu 3, bwe bakuwa 5 gyo. Ate nga jjukira n'eri ewabaaba otwala butwazi tulo. Kakati nindaba nga obulamu buteredde awo. Kati obutereera awo ne ŋŋamba kati saa yakupangisa nnyumba. Ne mpangisa ennyumba yange yasooka. Yali gya sisita oyo yennyini oyo namusangamu. Oyo gwegambye baba wange yali awo ku Kayanja. Bwe musangamu n'alaba nti ajja kunnyonoona, sijja kukulaakulana, naye n'afuna ennyumba endala n'andekamu eyo nga ngisasula emitwalo 4. Zo walwadde ezaalingangawo eri ziva eno mu kidongo eno ne zijja. Kati nga ngisasula yali awo ku Kayanja awo. Nasooka okupangisa awo. Awo ne ngenda nga nkyuka. Kakati bwe tuva mu kkuba ebidongo awo, nze ne njagala production ngeri gye mmanyi ennanga. Bw'omanyi ennanga studio ekwanguyira. Kati engeri gye nali mmanyi ennanga ne ŋŋamba kanjige production. Kati waliyo omwami bamuyita Mugisha. Oyo producer yasooka okunkwatamu nti bakola bwe bati. Mugisha oyo nanjigiriza production mpola ku studio bagiyita BK Studio. Esangibwa wa ye? Eri Najjanankumbi. Era gye wavanga ne wasisitawo nga gy'ogenda? Ate ebyo ebiseera bwe nali kuba ate eri nnyumba ne ngivaamu gye nalimu ne ŋŋenda ate n'ensula e Najjanankumbi ne studio eyo ngeri Najjanankumbi. Kati awo we nayigira n'omusajja Mugisha. Bwe navaawo ebya Katonda nga ebiri ebirungi ne nfuna abampa studio nga nze producer waamu. Ewa Mugisha kyali kitya? Yali takuyisa bubi? Mugisha bambi kyali wange nnyo, bambi yali tampisa bubi nnyo. Bubi yadde sigamba nti bubi nnyo kubanga yandaga buli kimu nga ŋŋamba okwata bw'oti, naye ebiseera ebyo nga tebatuukiza nnyo kubeera kompyuta. Olumu olabula bintu ng'akola n'oyiga ng'olina obwongo. So we navaawo nga ngizeemu ne ŋŋenda eri ate eri gye nakugukira eri gye bantwala mbere producer. Olwo studio yali yaani eyo bali bagiyita batya? Gye bantwala yali ya mukulu bamuyita Martin, bali bagiyita Surface. Nga eri bayita batya wano ano eno ng'ovudde Namasuba. Yali Namasuba. Eyo studio yange gye nasooka okubeera nga mwendi nkubanga producer. Ne nkubiramu abo obuyimba awo bwe natandikirako awo. Wali akalutalo ke yayimba n'Olisha M Gwenjagala. Nakakubira omwo, waliyo bulala bungi awo tebwamanyika nnyo. Kati eyo gye ntandikira n'oluyimba lwa Pretty olwa lutalo. Olwo lwe bamanyirako nti nno producer. Amanye ebintu. Kati eri yo towalingangayo nti wakubanga nnanga yokka mu studio wabangayo n'ebivuga ebirala? Mu studio yalinga studio nga bwe bagiraba. Naye nze ebivuga ebirala saabyagala. Nandibadde mbiyiga. Ne saabyagala. Walondako kimu kino kya nnanga? Kasita nazuula nti ennanga erimu eŋŋoma, erimu jjita, erimu
bivuga kyebirala tewali kitali mu nnanga gita nsasa emirere buli kimu kakati ne mmanya kino ekigatta biri kyenina oyiga kwe kuyiga ennanga naye nga biri nali nsobola obiyiga naye saabyagala kale ebinanga kyakutwalira bbanga kyogiyi nze nayigira wikisi 2 wiki 2 ekyo ne tikyange yaneewuunya nnyo wikisi ezi kati buzibu ki obuli mu nnanga eyo buzibu ki obulimu ng'onogiyiga kati obuzibu obuli mu nnanga kisookera ddala wobanga ogyagala naye nga tolinaamu talenti ate kikuzibwalira kati nze nali njagala ate nga n'ekitone mu ekiri kakyova olaba yannyanguira era mu wikisi 2 naye maze otegeera nti kati eno bagiyita F eno do eno biki bwentyo kati n'ekibuuzo ekirala omuntu asobola okuba nga si muyimbi naye naayigibwa producer nga si muyimbi kale nga tayimbangako naye naproducinga bulungi oluyimba asobola okuba nga tayimbangako kufulumya luyimba lwe naye nga ye yennyini ali musical otegedde omuntu ali music yasobola okugamba nti wano singa oyise wano bwoti kyandinyumye kyandibaddewo kiti ne producer abeereyo nga tamanyi mu byakuyimba ng'ate producer oyo saba producer kubanga mu studio kiyitisa ba producer tuli bazaazi ba nnyimba nti wobanga oli muzaazi mubi ozaala bifu oba ozaala birema so kakati producer olina okuba nga omanyi okuyimba olina omugamba nti kino kigire bwe kiti na kino bwe kiti kira producer atamanyi kuyimba okyaliko mba tegeera aba atetenkanya bulamu ndowooza aba yiyabuyiya ate so olina okuba nga olinako neka idea naye nga buli producer aba alina okuba nga amanyi okuyimba nange bali bamanyi nti simanyi kuyimba era ffe twali tukusinga kutegeera eno bwa producer naye bwe navaa nenkuba eŋŋoma awo ne bagamba bulijjo omusajja ekintu akisobola olijjo muyimbi kati kusomooza gundi birungi ebirungi nebirungi byali awo ebiseera ebyo ng'ofunamu ki so ebyo nga tukola bukozi tulabe bitambula bitya ate nze okutandika ebidongo nze saabiyingira mbunno nyingidde bannayika ngende bansasula esente nga gawale yadde nga ziba zeetaagibwa naye nayingira n'okwagala kakati ate mu kwagala bwe nagenda eri ate ne bimenya nnyo mu gurupu z'eggambye ne ŋŋamba kati ekitya muzika nguwummuze ne ntuula e Kampala naye nga muziki saguyingiramu mbw ate nfune sente kyobula anagira mu kkanika nga kiri kindimu ŋŋanze naye nga sinoonyamu ti sente kati bino ebya sente ate mbirowoozezzaako eno ng'amaze kubeera producer biki bwe bityo kale mukanika chance oli waba aleese omulimu oyinza okuddayo esaa zino TV yange yo ekitegeeza bwe bayafudde eyo gwe ogyekwatiramu ebyange mbyekwatiramu lwakuba nti waliwo kati abalala ababikola ate mbamba ziyiza omukisa kati nekyange wekifa nkitwalira omuntu oyo n'akikola male manyi nti gwe yenyini akisuna n'okyekwatiramu olw'okuba nabali emirimu kuba nagwo omulimu oli omuwa omulimu ogenda n'omugamba wayi sente bumeka lwakuba nti olupiseera ebisinga abankanikira ngendayo nga manyi n'ekifudde nga mugamba eno gundi yakuteekamu kino na kino omaakwanguyiza embeera so bwentyo bwendi bwotyo bwoli kati abayimbi okubya hiti z'abayimbi ab'enjawulo kati osala otya okuva eno bwa producer oyingire eddala okuyimba nali nyimba kuva dda wakutandikira luddawa okuyimba kwe natandika okuyimba akayimba bali bakayita nfunda n'omubi nakayimba ne lutalo kadda bakayita nfunda n'omubi saakayimba na bulungi ni muli ninga akaaba naye nga kadda kali awo buli nkalabako n'obusungu bunnuma kabi nnyo katuweemu ako kaje kali nti saala nakawulira bakayita nfunda n'omubi kakati we namala akakayimba nenzizaako akayimba kenayimba ne Chris Evans bakayita history tiwandisuzeeko nange lelo wandinyumiza nange ogenda n'okunsubwa to love me you make a history girlfriend wandisuzeeko nange wandinyumiza nange ogenda n'okunsubwa to love me you make a history girlfriend so bwe kati ako kenazzaako eyo nga nnyimba emabega eyo gyekunyumiriza nga nnyimba kakati bwe tufulumya akayimba ako ne Evans nze nga mmanyi akayimba katekutunda kati ne katakutunda bwebataakagala ne ŋŋamba sigenda kuddamu kuyimba kambeere ku production wange nenkuba ebidongo nenkuba production kakati mu covid awo
wetandikira ate okuyimba ne ngamba kati kanziremu nawe era olinga mukugezesa ngeri wagezesa n'ogala oba kanaakola kati kuno nali nfunye n'obukugu mu buli kimu mu production nga ndi mukugu ne mukuyiiya ne mukuyimba kusingako wali kati mu covid awo ne ngamba kanjiye ennyimba zange nina n'ennyimba nyingi ze nali nga mpandiika ne nzitunda ne ku luno ne ngamba kanjiye ennyimba zange nasooka kuyiiya luyimba nga baluyita Sinado mbale manyi love letter yaso si lwasooka nasooka kuyiiya Sinado Bismillahirrahmanirrahim lwaki tolaba kyendiko muwala mpa ku mutima nze ndiwo Sinado osane ngule muwala baby Sinado wembadde ninze so akoke nasooka atya nasooka Sinado nenzizaako biriroliro okamanyi nkamanyi yadde embeera ya poverty mukwano guliddeyo chapati awo kenazaako kakati bwe nazaako ako nenzizaako leeta mpandiseyo kaleeta kakati nemba n'ennyimba zange 3 neŋŋamba oba nsooka efulumya luliwa neŋŋamba kanfulumye Sinado twemba nsooka netumala negundi nga ngenda kukola vidiyo biki ate oba kiki ekyanjira awo manager wange yajja manager wange yayita nafuka manager nga mukwano gwange nemuwa akayimba akakaleeta bwe yagenda nga kawulira n'agamba kati ate baba wakubye kano kati yantekamu ekibuyi nesooka tutaleeta era ffe leeta gwe twasinga ennyo okutegeera kati ate ffe nze mmanyi leeta yeyasooka Sinado n'addako ne kuddako biriroliro waavaako awo kuddako siri kugobaganya kakati kugobaganya waavaako ne kuddako eno kolabo ya gundi waliwo oluyimba awo Serena Bata waavaako awo lwagambira nti lwayimba ng'olujja ku ntobo y'omutima gwo gundi ennaku bangi beeruma mukama afaayo kati then mukama afaayo tulinako buno obudde luno luliko balita Bondogo luno ndulina era nenyina ekintu kyenjagala okukubuuza nze ntunuulira nnyo vidiyo zo gwe muyimbi gwe naakasooka okulaba nga oteekamu creativity nyingi nnyo mu vidiyo zo ate onooteekamu bupaati obw'enjawulo nga mutuufu olaba akantu okalaba emirundi egisukka mu 5 kubanga nakisooka neetunuulira love letter nga vidiyo ogiraba emirundi egibeera 5 nga mulimu oteekamu obuntu buliwo nga obulinga obwekinyusi kati Sinado noddira obusente buli wabujja ludda abo wateekamu buli obwedde obugundi n'omutwala ne mu kibanda direct then buli vidiyo yange gyenkola olumu tulowooza nnyo ku kintu kiki ekinaaleeta abantu nga kubanga kirabisa vidiyo oli kunyumirwa kati olina okukola vidiyo kyobola waliyo vidiyo eyo eyabiriroliro eyo twagiteekamu buli kimu nti omuntu asobole oginyumirwa so nze nkola nnyo vidiyo nga njagala nnyo omuntu anyumirwe gwayiiya oba director yayiiya tuyiiya ffenna kyomugamba asololeta kino namugamba kino kiyinza osingako so ekisingako kyetukola bwe tutyo mpola twewa amagezi ababireesi ebimu tuberabira ku siini ne bano abaana bano baleeta ababeera n'abawala abo tubalabira awo naye tolina vidiyo najja okola n'oteekamu nze mutuufu nendaba nga ntunabya ddala creativity awedde alage nnyo okumbula ekintu ekyo kikola otya gwayiiya tuyiiya ffenna badirekita then nange naye nga vidiyo ekisingira ddala oba olina okukola vidiyo ng'enyuma kuba omuntu aba alina kiraba ng'anyumirwa abamu waba tagize nnyo osobola okwambala ennyo bw'oyambala ennyo ne bagamba omusajja wa yayambadde mu vidiyo kati waliwo eno eyapati mulimu akantu akasinga okunnyumira Gayi yagulanga omwenge naye nga buli gwagula banywa muki banywa munywe kyakola n'agenda mu lukuubo n'aleekamu omusulo oyo gundi yabuhiyo n'aleeka ku kawunta ziga oli we yanywa yakola ki nanywa omusulo gw'oli nalaba vidiyo eyo emirundi ebanga 18 naye ng'akantu ako nga kansesa neŋŋamba naye omukulu ono ekintu kino yakikola atya kati n'ekirala gundi musisinkana mutya ono Chris Evans wali omwakolera akayimba Evans twalabagana dda
etwala engeri gye nali nkuba ebidongo biri ennanga gye gambye nga mbakubira ku stage so nga temanyi abayimbi bonna bamanyiraawo kukuba nnanga so bonna ne bafuuka mikwano gyange bonna Kabeera Lutalo yamanyira ku nnanga era yabadde ngenda kubuuzayo mwasisinkanirawa era yamanyira ku nnanga nga bamututte kuyimba eyo ku bizinga nga ye bamututte kuyimba nze bantutte kubayo nnanga so ne tukwataganira eyo ku Kapaapaala biseera ebyo ne tukwataganira eyo ne tufuuka abayimbi bonna bandabidde ku nnanga kati buno obuyimba buno bwayimba ne bagundi bakuli Sevens obwani yabuwandiikanga nze akonze nakawandi obuyimba bwange nze mbuze mbuwandiikira kufa mabega bonna kati olwani yakuproducingiranga kati akanayimba ne Evans twakakola n'omusajja bamuyita Isimapulo oba kati yagenda bweru Isimapulo then kali kanayimba ne Lutalo atako Mugisha yakakola Mugisha oyo producer yakakola kati amaze okukakola kati buno bonna bw'olina era bonna gwe bwewandiikira buno bonna nze mpandiika bonna tutwalira bbanga kyokkayiya anze oluyimba dakiika 25 mba mmaze nze ennyimba tezimenya abalala gye zibamenyera bannaye mpitewa nze 25 ng'oluyimba ndukuwa era nina ennyimba nnyingi nnyingi nnyo oba mpeza ennyimba kuva natandika nti kati nnyimba bya serious nakafulumyako ziri 10 mpozeza ndowooza 10 naye kati eziriyo ziwera ndowooza n'ekikumi ze sinnafulumya nga ziri awo aze okoleddeko vidiyo ziri 10 era ziri 10 ng'otaddemu ne kolabo zonna idobege ku kolabo ofunye omusoga kolabo waliyo ndibuuzaani kolabo waliyo ani omula kolabo ki zizo kolabo 3 endala zonna zange era ezo zonna kolabo gwaze nze mpandiika ebiseera ebisinga ate olwani producing era gwe era nze producer okikola otya okuproducinga oluyimba ate nga naawe nyininyini w'oyimba anti kiba kirungi nnyo kubanga producer oba ofiiringa kikyoyimba ate wofiiringa kyoyimba nga okikwaali bakuba ennaku zonna atandise era okugabaira ku nnyimba nga nziwa producer abalala sigamba mbu ziba zinnemye ninange mba mpulira nga njala kutaaki endala kati natandise kati ako ndibuuzaani gundi eyakakuba Brand Beats then idobegeku Remix kati eziddako awo zange waliwo neno gye mulina ne Eddie Kenzo yagizeemu remix wama ne remix ya leeta naye eyo sinze nagikubye webamuyita kati ani yasaba okuddamu remix eyo Kenzo yasaba abayimbi sigamba mbu kusaba abayimbi musobola obeerawo ne mufuna idea tubeera nnyo ffenna n'abayimbi so ogamba kange nali ngeze mukyalirako ne tufuna idea ne tugamba tugiddemu ne tuddamu remix so sigamba mbu wali oli yasaba muno baki twafuna just idea ffenna kati tekikaluubizibwamu eno kubeeni ate nga woyimba teri wali producing osooka n'okwasaganyako kimu nogaa kati kansooke producing nkiwe kiiki then no voicing ebisinga osooka kuba track bumala ogikuba neneeta muzinda ogwanga awo nene recordinga byangu ng'otudde awo era ebyangu nnyo situula oyimirira bw'otuula n'oluyimba lujja kutuula kati nnyimirira then wali nenkikuba we ne recordinga luwala ne mixinga ne mmala oluyimba lwange ani asinga okukwatira video bamuyita Mystery Films bamuyita Josh ne Umalo era zonna be basinza ozikwasaganya bebakwata leeta bakwata birirolio ne bakwata idobegeko nani omulala awo ndowooza zeezo ate ani akwata pati oyo gundi baluyita Sheikh Yobadi baluyita bamuyita Ziga Ziga yagikola then siri kugobaganya Notoni luyimba ki ono gundi ofunye omusogo lwa Senabata olwo gundi Ziga bigamba nkyusakyusaamuko naye nga nsinga kukwatagana nnyo ne Bajoshi kubanga tuli wamu tubeera wamu kati olina oluyimba luli lwewayimba ngo owandi olukoze ku kintu ekikwatirako ddala
olwo luyimba gwe kenyini gwe olweyize eyo nayimba true story yange buli ekiri mu true story ennaku bangi beeruma naye nange ennaku ennumye zize mpangapanga nti okubeera wendi nzijukira taata yampita tugende tupakase wa Merida nga tunoonya sukulu fees nezigula entula kakayimba mukanoonyeeko kwe kali ku YouTube bakayita mukama afaayo true story kanga ne video gyeri bannaye badinoonyezeeko ddala akayimba kange true story ya ddala ddala buli kyenyimbamu kyaliyo kayimba ako kati muno obudde tulinawo ngoma kyeriwo yo tonagitera video sinaba nengenda gikola audio mwebale kwagala nnyo kayimba ako kapya naye bantu bakagadde nnyo kati ngenda kuta video video bagirinde ddi ndowooza mu weeks 2 okuva kati bakayita bondogo kanoonyeeko kayimba kanyuma nnyo kagenda bwe kati anti nebo pakapera tewali buzibu ndeese omuntu maama mubonaabona noono gwe nenze naidde okwoza ng'ebikunta afumba emmere amala mbegere mbwaida kuja nimuleeba abende binusu n'abasire nze bandeetanga emizisa nga buli lunaku bantaamu oluseke nti bampanika ate bandekula nze baali banfiira obugina buti mbaseka nfunye obutaka kamumbebere n'abaswire nze nvuga tugende nkooyo kuntikka nga trera nawonya obubenje nze bantomeza ebisenge naye kati ndiira na ku mmeeza ndi wakanterete katuzaana okwepena bondogo atuddamu bondogo katuzaana okwepena bondogo agologolo bondogo tukina makina bondogo agologolo bondogo zetibidda nakunsina gologolo nakoyo kunsuna suna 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 agologolo bondogo akaita bondogo abakucha okatunga bondogo kitegeeza bondogo mazina bagenda galaba mu video okikola otya okubanga oyimba Oluganda ate olugattamu Olusoga ate n'Ekinyuma ati nava Busoga nga ndi muto myaka 14 15 kati ate nsinze kulwa gundi wakati mpezeze myaka emeka oba mpezeza 3 oba emeka ng'oli ngamba nze nava myaka 14 kati nyingi dda 3 oba mugumu kyo kitegeeza nate nduddewo kati ebisoko byano byonna mbimanyi n'Abaganda mmwe bennyini basinga ebisoko byamu kuba ffe tubeeri ate tunoonyereza nnyo kaakati nembanga Olusoga ndumanyi nnyo n'Oluganda ndumanyi nnyo kati mba njiya ennyimba byonna bijja neŋŋamba kanjiye mu Lusoga oba Luganda nengattika omanyi nti gwe muyimbi yokka akasinga okuyimba Oluganda n'Olusoga ate n'oluwomesa nnyo byonna mbimanyi era siyinza kuyimba Luganda nga bagamba naye aleka Musoga era bagambira wano Muganda yayimba ate enyimba Olusoga nga bagamba ate Musoga mwene so byonna mbiyimba bulungi twansonga eri nabeerayo kati neeno mbaddeyo nnyo ndi Muganda Musoga okibalansingira ddala kati sofa buno obudde olina manager ina management yange Good Luck Promotions manager yange bamuyita Mwami Mayanja nina omukyala n'abaana ndi mufumbo yennyini sirina bankuba n'empeta luddawa mukyaki ndi musobensidde nnyo mwagikolera eno Kampala oba jaseriwa Kampala empeta yaliyo naye sinnayimba temwabimanya nnyo nawona nako temwabimanya omukyala oli gweokozesa mu vidiyo yeyaleeta wayinza nakubeera mu vidiyo tabyagalira ddala kati mu baana waliwo ayagala era okubeera nga gwe tata kyokola abaana wala oli gwe nalaba akuba ennanga mwebali balina naagala kuba muyimbi bajasagala kuba producer balinamu ekitone kinene ewe ekitone mwekiri era tuyinza okwefunayo omuyimbi omulala mu famire ey'Abakaluuya anti nze Kaluuya naye Kaluuya abaana bange bonna be Bakaluuya waliwo oli akuba ennanga y'oyo
ate teyali wange wachali wange abange tonja baleeta balabeko lumu kati nekirala osuubira ddi otuwayo ku Kivulu kijja wekiraba mu guno omwaka ogujja tegundeka ogujja tegukuleka Kivulu kijjira ddala era mukirinda abawagizi baffe bwenanganga bambi mujje mumpagire nange tomanya yinza ofuna akasente nenyirirako naye onyirira omuntu nosiiwuka baba onyirira onyirira kati baba olina akwambaza designer wa mama w'abaana abimalanga sina designer nze ne designing ebiseera ebisinga omayinza okwambala nkumanyika akatinitini so ne designinga kati ezo ngambye kankubewa akatishaati kano neyambadde kati ono yaledi nze yaledi kati neyambadde neyiti yaffe etishaati zakayimba kange kapya kati ngambye kaneyambale so okweyambaza neyambaza ebiseera ebisinga sinafuna muntu anyambaza oba oli eyo ng'ojja onyambaza nange nga mbeera nti awo bakuyita kunana kati nekirala lutalo musingana okufuuka nnyo ab'emikwano kuba sibawuli gwe muyimbi sikuwulirangako mu sinaaliyo yonna okikoze otya nze munnaye kyamanyisa kuyimba tubula asoogera nnyo nze kyebamanyirako tebamanya nti onaze kuyimba kati singa bamanyira kukwogera singa njogera nekyamanyisa eri abantu kuyimba nga mu biseera bya kapapaala awo mujjanjaba awo ebityo so netukwatagana omuntu nga munakwatagana tusigamba mukwatagana nnyo bbanga gwe munakwatagana naye newomulaba awo mutandikirawo era zonna ennyimba zonna esinga obungi era gwazazimukubira ennyimba esinga obungi zazikubye zonna ezisinga so netukwatagana bulungi tubasanga ebigendererwa olumu bye bimu luyimba ki lwewamukubiza naawe n'ogamba ya nkikubye nyimba zonna nzikubye olwogamba nga gwe omuntu lwofiiringa nga gwe ogamba luno nyimba zonna nzikubye kasiyinza kugamba nti ono baluno naye enyimba nzikubye luyimba kasalutunda oba okubye enyimba ziringa mwana gwozaala omuwere gwosinga okwagala oli awaddewo omukulu oba omwagala naye oba tomuwanyokena kano bwekakaaba noleeta ku mata kati n'enyimba wezibeera werubyanga lupya oba olinako nnyo omukwano werugenda lugira luba lukyali lulwo niraavu eggwawo ng'ate onoonya lulala kana olinako ku budde bwo obweddembe ngaoba toli mu kuyimba toli mu studio olinako ku budde bwo obweddembe biki byotera okukwasaganya buli lwaggulu ngendako mu jimu ne sawuna kuva saawa awo emu paka saawa 4 nengende waka kati obudde bwange obweddembe pozi ku Saturday obwo ate nabwo budde kambuyite nti bwa ddembe kuba olwo ate siviira ddala ku church kuva misana kuva ku makya paka kiro bwe nti bwentambuza obulamu bwange then ennaku endala zonna mbeera ku studio kati okibalansinga otya awo omulimu ne family anti gambye Saturday nsiba ne family ku church then ennaku endala zonna studio naawe olina ebisinga okunyumira oba okuwoomera emmere biki emmere esinga kuwoomerwa lumonde muwogo bijanjaalo lumonde muwogo kawunga muceere bijanjaalo byebimpoomera ebyokunywa ndi muntu nnyo wakajuisi obubaka bwendeka nsaba abawagizi okwongera okuwagira muziki wange kyaleeta obuyimba obulala bungi nnyo n'abayimbi abalala mbawagire tuwagire muziki wa Uganda yenna tutwale Uganda mu maaso kati abakwetaaza asinga ayinza kusangawa abaneetaaze nze bwendi zisibula kati abakwetaaze ku social media kiwayinza okusinga YouTube channel nkozesa ya Lady Producer Facebook ya Lady Pro Instagram ya Lady Producer TikTok ya Lady Pro kyekirala Twitter ya Lady Producer Facebook byonna kukasononya ya Lady Producer oba ya Lady Pro oba nina so mujje banaye muwagire muziki wange ku YouTube genda ku YouTube channel yange
okusubscribinga okole biki byonna olabe ne music omulala mungi nnyo ngenda teekayo mumpagire akuwagire kati bubaka kiboolekera omuyimbi ng'ayagala agenda okuyingira endongo obubaka just era kuyiya nnyimba nnungi kusemberera abantu abo badde babikola ne bakulaga otandikirawo ddaano bwoti nosobola okuba nga ng'olina ekigendererwa so si kuyimba nnyimba n'ozibeera nazo mu kisenge naye nga tolina wozitwala tokola ki noonya abantu onoonya producer ne watabanze ogende okole obuyimba bw'oba okola otwale ku radio ne TV obuyimba babumanye ofokesita ate bakakiboolekera abazadde nga tayagala mwana we ayingirire guno omulimu mwana ne bwoba tomwagala kati gwe mwagale bwagazi kuba ne bwoba tomwagala ng'ayagala music era ajja kujja tewali mwana ng'ayagala kintu gw'oyinza kuziiza era ne waba ayagala kubba oli bamukuba tobba olumala nabba kalina music oli ng'ayagala music ne bw'okola otya era ajja kuyingira kati gwe kyokola olaba omwana wo ng'ayagala music muwagire buwagizi kuba si muli mubi nnyo nti guli awo bannange eryale si mubi olina akatalekeka nga kowaneetaza okukayisaawo akatalekeka sikalina just kuwagira music wange nakwagala music wa Uganda nze kati mbadde nkusaba otwoyo kayimba kali akaleetaako mpandiseeyo kano kaleeta kali mu lulimi Luganda mulimu obugambo obuwooma ze nalina kwagala dde okuva edda sagambanga netya waliwo ensinga okwagala tiri kubona nti oli mukaire paka ngonzinze mumugaire dijja kuwanga omudenene iwo nsiikire nga kumpengere oyenda kunwa ky'omusongole saba kyoyenda nkuleetere kasita nyimba olusoga nga kasaba bitegeera njaba nnyonnyola kimu ku kimu naye nga neyanza nnyo Uncle Yared amina baba neyanza nnyo obudde bompadde akasawa kewerekereza bannange Uncle Yared tugenda mukomya wano naye nga tujja mu ngero mubaleetera kuba maaso yalinayo kyafumba era tujja mubatuusaako ababulire kapya kikayinayo nkoze ne bannange ku kamera Ajimikolo Kavuma ne Chaliwe mubeere bulungi mweraba